Karama TV kwa jamate tuwakalithi the story yungwala umwala bubu waga la kufumbirwa banji mwa komenti nze na tuina lebo isi na msisugu na kupa weleza wano mwulile mwala bane ba mwade magezichi mbage neneva ayo obateleyo umwala budala yaga la umuchalo yu kadamo yu obatamu wagala bibibuzo banji mwade mfumitiliza ninga basinga mwanda mwabadde mulaga nti omuwala ono asooka akomewo Uganda wakomawo Uganda bewase mwabeerawo yataddewo ne comment yagambye nti asigale Uganda amugulire ennyumba amugambye nti bw'ompasizza nja kubeera mukazi ow'e Uganda gujyangu nga Uganda mbeere nga ne mukazi weno ozaale abaana eno mufunire ennyumba mufunireyo n'akasente kenaabeera nga nkola owo n'obeera nga osukumiranga sente z'okulabirira omwana abawalabu tebatera kwagala bakazi baabwe kkola mpozi nga bigenze bikyuka naye kitegeeza nti ye kadaama ali willing naye ng'amagezi ge basinga okumuwa bagamba akomawo Uganda amuwasizeeno ekintu ekiyinza okukolera kadaama oyo naye ng'agamba bwana amuwasize eri ne bwana aba amuwasizza tajja kubeera nga afuna ekitiibwa ky'okubeera omukyala mu maka g'oyo omusajja nti omusajja ne bw'olwana otya ne bw'obeera ng'oyagala mukazi wo naye bo nga bali babeera tebajja kukkiriza kujja mu famire yaabwe babeera ng'abalabanga gw'ayagadde okutwala eby'obugagga bwe yaabwe ate ng'ajjukira engeri gye beewasaamu oli gwe batawasizza mu famire eyo agenda kutandikirawo okubeera nga takwagala netugambye nti bo beewasa abakazini biki bonna beewasa mu famire kakitegeeza bwe wabeerawo kazini atannafumbirwa kati chansi eyo okubeera ng'afumbirwa ono omusajja gw'oyagala eba efuddewo kasooka tuwulizeeko bakadaama amagezi ge bamuwadde then n'abalala kwe banaayongereza assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu sabwe twala omukisa guno eno okukwebaza taata waffe kadaama TV omubwati tusimanye empeereza yo mukwano barakallahu fikum wajazakallahu khairan fil dunia wal akhira kakati mbadde nzize okuteesaako ku nsonga za sista waffe ayina omutabani wa bosi we ayagala amusaba obufumbo nze nanditeesezaawe nti neŋŋamba nti bambi mbeegayiridde bannyinaze oba baganda bange bano abantu fayina omuvubuka asobola okubeera ng'amwagala ebya ddala naye kijje mu bwongo obwo nti omuwala bw'asobola okukuwasa ekyo tekiriiyo ng'era bw'oyogedde n'ogamba nti bano abantu beewasaamu ate bagoba bya bugagga oba okitegeera oli kazini n'awasa kazini munne we bityo naye gwe tokisuubira gwe kadaama gwe omukozi obukozi and moreover you are an African osuubire nti n'omuwalabu agenda kugamba omwana w'omuwalabu agenda kugamba nti nkwagala njagala kuwasa fayina asobola okwagala ng'era ayagala kuwasa naye nga tayina buyinza bwa bujja kuwasa bano abantu abaana beeno babategeerera butegeerezi tolina tosobola talinanga egyayinza kijjawo mpozi wekiba nga ekyamazima omuvubuka ali siriyasi kubanga munaye laavu nga yasazeewo laavu ebeera laavu agumiikirize adde ewaka omuvubuka wanaaba amwetaaga ajja mumukima ewaka ajja mumusangayo e Uganda naye olw'okwagala okutaasa obulamu bambi alinyeko ebigere emabega laavu weba abadde eri mu kyenda at least agizeeko mu 50% agumiikirize wanadde e Uganda omuntu akwagala ne woba ogenze ewa ku kimayo so n'olwekyo mbadde nteesa sista laavu weba ebadde eri mu 10 kendeeza gize mu 5 omuvubuka oyo tandika okumwewala kati waba yagamba bazadde be nti nno omujagala wasa muwala ono lwaki tebaakugamba
Wachi tabaita na itabazadde be nawe nakuyita ne mutula n'abagamba mama ono yomukyala gunonze kwenjagala okuwasa. Era kikiteke mu bwongo bwe tebasobola kikkiriza, tebasobola kukkiriza. Kati gwe bagenda kufuna kooki? Bagenda kufuna kooki? Bano abantu baabala bya bugagga, omwana owaabwe jjukira bano balinga bayindi. Abalenzi abawala be basasula abasajja. Oba okitegeera, abawala be basasula abasajja kati ogenda basasula ki? Baba bagenda laba nga bagenda kukola loosi newankubadde omuvubuka akwagala nnyo naawe omwagala naye era stiru tekijja soboka ekyo kijje mu bwongo bwo. Kijje mu bwongo bwo mukwano, omusajja waaba akwagala. Genda ye Uganda, waba awulira ng'ali interested in you and he is ready for you. He will come for you. But here in Saudi Arabia, please don't risk your life. Please, I just beg. Kuba ekyo kiyinza okuviirako okufa. Kiyinza okuviirako okufa. Wajja kukola mukwano. Ebintu by'alabu bannaye tetuganye, tuli bantu naffe. Nate ate ebiseera ebimu tuweefugengako ekintu ky'olaba nga kigenda kusula mbakigga. Olaba ne waba mu boosi nga munnayuganda ng'akukozesa, oli mukozi we. Tasobola kukkiriza mutabani we kwagala gw'omukozi oba muwala we okwagala omukozi kati mbuulira Omuwalabu, mbuulira Omuwalabu ye anaakikkiriza atya? Olaba Omunnayuganda munno yakusanga ng'oyagala muwala we oba mutabani we n'agamba nedda ekyo tekisoboka, tekisobola beerawo, n'akigaana kati ate Omuwalabu musaasire ye aba agenda kukola ki? Jjukira oli mukozi, next to that toli wa ggwanga lyabwe. Oba okitegeerete ekyokubiri, tolina kyebugenda bagasa, tebalina kye bagenda kufunamu. Kakati mukwano weddeko weetereeze. Tereera. Kakkana omuvubuka tandika omukuba igino kale byaleeta, tandika okukendeeza pressure gy'obadde otambulirako. Nzago ge magezi genkuwa kubanga obulamu bwe businga okuba ekintu ekikulu mu bulamu bw'ensi eno. Ng'oba oli mulamu ebirala byonna bijja buzi. Era vijja kusanga ng'oli mulamu n'era vijja kusanga ng'ofudde. Eno twajja kukola ekyo kyetugenda tusangula mu bwongo bwaffe, tugenda ne tutuuka eno ne tuva ku mulamwa ne tusiimuukira ddala. Omuntu eyajja okukola ate n'otandika kugwa mulaavu n'abaana ba waka. So n'olwekyo bambi nkwegayiridde, totunda bulamu bwo. Oba obulamu bwo obwagala, kendeza ku sipiidi gy'obadde otambulirako n'oyo gaye. Waba akwagala akulindodde ewaka ajja kujja kuba si sente nnyingi. Ajja kujja waba asazeewo okuva ku bakadde be ku lulwo ye ajja kujja e Uganda. Tetulabye abaana bangi, tubalabye bangi. Asalawo n'aleka famire ye ku lw'omukazi. Kati waba ng'awulira akwagala ebya ddala nga he is ready for you the Uganda, ajja kujja e Uganda. Kasite Uganda tebagoba bagwira, ajja kujja e Uganda. Naye ogamba munno omufumbirirwe eno munnange kola decision yo. Nyenza kuge magazi genkuwa sala pressure okasigaze sukari. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Kadama TV osirio tya kansubira oli bulungi obulamu kugamba ki naffe gye tuli bulungi kaakati. Mr. Kadama TV nzize okwogera kwegye ebbaluwa eyakkojja yakava okusoma kati waiseewe oba ssaawa ssatu emabega. Mr. Kadama TV ekisooka tulina okumanya ekyatuleeta okuva ewaffe twajja kukola. Mr. Kadama TV teri Muwarabu ayinza kuzuukuka kumakya n'awasa omuddugavu. Tetugaanye bo nga bo batwegomba, naye jjukira abantu bano balina families. Famire ey'omulenzi eyinza kukkiriza n'egamba okay omuwala muwase, naye kyengamba oyo muwala munnange famire terizuukuka kumakya n'ekkiriza ngu oyo omuwala ayinza okufumba. Maama ne taata bayinza okukkiriza naye obuzibu ne bubeera mu balala, mu baganda ba taata oba mu baganda ba maama. So y'omuwala mugezi ge nandibadde muwa yandyesanyiwe omulenzi nadde Uganda nga mulamu, bayinza nakukkiriza ne basirika, naye ng'ekiseera ne kituuka ne bakukola ekintu ne bazza e Uganda mayite
bana abantu tebakkiriza naawe era oyo omuvubuka fani omuvubuka oyinza kusanga ye nga ye omuwala amwegomba ate nga amwagala naye saagala nkulimbe Mr. Kadama TV ngu bayinza kukkiriza n'amuwasa iye n'embaga bayinza gikolera wa ego bana abantu mubayita abantu bano tebasobola kukkiriza ate ekirala kyempuliddemu baga agamba nti taata omulenzi yagamba taata ne maama kaakati mukwano sisita wange bw'oba omanyi ngu taata ne maama tebanakikugambako ebintu byensanyiwe teri muwarabu ayinza kuzuukuka kumakya n'awasa muddugavu wabula ng'oyagala bizibu byereere